Abulira amanya go gwani n'ebirala. Erinnya eryange nze Nannono Joyce nga neddirango akabbiro kasimba ombala gwaffe guvuga nti akalako engo namuzisa akalako engo namuzisa nabbuto gwempita nga ndi muzzukulu wa Kalyango James eyeebase Nalusugga nga ndi muzzukulu wa Fenekansi Kalyango eyeebase Emitete Mawogola nga ndi muzzukulu wa Elisa Byekwaso eyeebase Emitete Mawogola nga ndi muzzukulu wa Malagala eyeebase Emitete nga ndi muzzukulu wa Zinga Bikaka agalamidde Emitete nga nsibuka mu nnyumba ya Ssenabulya Thomas sibuka mu luggya lwa Kalyango James sibuka mu lunyiri lwa Lusagazi sibuka mu mutuba gwa Kasiita nga nsibuka mu Sigalyankolo Bwende sibuka mu kasolya ka Muteesasira nga ewabeene ffe tunda entebe ya Kabaka n'enkofiira siyinza kuva waggulu nga soogedde ku maama wange eyagumira olubuto lw'emyezi 9 wange Nakiguli Solome yeddira ndiga akabbiro mpologoma ndi muzzukulu wa Sserunkuma Edward eyeebase Katadde ndi muzzukulu wa Nakabale Yakobo eyeebase Katadde ndi muzzukulu wa Lujarasi agalamidde Empigi Nakaseeta abatabaddewo nga ntandika erinnya lyange nsigadde nze Nannono Joyce nga mpangalira ku ssaza erya Ssaabasajja Kabaka ery'Ekyaddondo ku mutala Katadde era nga ndi mu kibiina ekyokuna oba P4 nga njagala kubeera musawo abange obugalo bw'omwana wa ttatu wali alina ekibuuzo kyonna ekibuuzo kye nnina kigamba nti amasaza ga Buganda gali ameka era ge gali wagamenye taata gali 18 era nga ge gano wammanga abanga mwana mukubire mbugalo Buddu Bugerere Bulemezi Buluuli Busiro Busujju Buvuma Butambala Buwekula Gomba Kabula Kochi Kyaddondo Kyaggwe Mawogola Mawokota Sese Singo Ssaabasajja Kabaka awangale ninna agerekera Buganda.